The elected president of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, bwetwogera kati ng'omukulembeze waffe, omukulembeze w'abantu, His Excellency the elected president of Uganda, ate ensonga agitalidde ddala ku ddaala eri waggulu. Abadde bamalamu amaanyi, badde balowooza nti asobole, abadde balowooza nti taayitewo, abadde balowooza nti alimalako, era abadde balowooza nti tabi muwanguzi. Twongera batema n'okabatema nti muzizi basanze kuba president, ate ensonga agitwalidde ddala ku level ey'ewaggulu, era bannayuganda bamuwataddemu obwesiga bwabwe n'okukkiriza nti omukulembeze waffe waali ffenna bwe tukwata okulaba nga tutereeza eggwanga, ate era nga tutambulira ddala n'okutereeza byonna byonna ebisobeddwa gavumenti ya wano. Tulina okukkiriza nga bannayuganda abaagala enkyukakyuka, ababeera n'okulaba nga Uganda eno eba ey'enjawulo, nti tulina omukulembeze omulungi atutwala mu maaso, agenda tukulemberamu okulaba nga tunnula eggwanga. Ate katuwulire ebigambo by'omukulembeze ebirungi. People drop out. Kondakita wa takisi, pota owa boda, wallahi ensi yali tutegedde etya. Ffe twali tumanyi tetuli bagezi, twali tumanyi tuli basiru. Nga bw'olaba minisita, bw'olaba MP, bw'olaba meya, bw'olaba kansala, bw'olaba president, ng'olowooza nti ebyebifo biina kutuulamu bagezi. Nga ne bwajja n'ayogera ebyekisiru tukuba bukubi ngalo. Ng'ekimukubi kitukubise engalo kubanga minisita yayogedde. Tosobola bwakanya minisita gwowa pota, gwowa boda, gwowa takisi. Wallahi abasajja abo si bagezi. Nze mbakyalenjinzeeko ne mbalaba, wallahi si bagezi. Nkubuulira. Omusajja n'aba mugagga, nga wallahi mugagga, ng'afuna miliyoni 4 omwezi. Ne baleeta amabaati g'abanaku Kalamoja, nago n'alaga nti nagagatwala agabba. Muganda wange, obwo bubonero si bw'abantu bagezi. Abantu bano si bagezi. Nze njagala otunuulire ku kontinenti yaffe eya Africa, efugibwa bayivu naye wagyeraga. Gwe batunuulire bonna bali muzi PhD, abalaba professor, abalala balina biki, abalaba bayivu bonna naye wagyeraga. Yeyongera kukka wansi, ate tebakulimba nti ebyokukola tobimanyi olw'okuba ovuga boda. Ky'omanyi kituufu, naye bagezaako okukulaga nti gwe tobimanyi. Nkubuulira, bano abasajja si bagezi. Nze mbatesitinzeeko ne mbalaba toddangawo n'olaba minisita mu bukooti, n'ayambala obukooti n'akwata bufayiro obugwe n'oddawo ovuname. Wallahi abo y'ensonga lwaki muli bubi. Abantu abo babi, abantu abo basiru. Nkubuulira, gwe bakulowoozesa nti oli musiru. Omusajja yajja n'atubikkula bubikkuzi katambaala, ebintu ne tutandika okubiraba. Ffe twali tulowooza tetubimanyi, wallahi mubimanyi, ebyokola mubimanyi. Oli nagezaako okulaga nti okufuga eggwanga kizibu nnyo, tekibangako kizibu. Era abantu abalina mentality ng'ey'abapolitician abo be baleetera ensi eno okubeera enzibu. Wojja ng'olina ebigendererwa ebirungi gw'olwanyisibwa nga bakulwanyisa, tebaagala otereeze, bo bafunira mu kwonoona we bafunira. Nkubuulira, abantu abo si bagezi. Abantu mbatesitinzeeko ndi wa P4. Abantu abo bakanso bagagga bayivu basoma ebitabo. Wallahi si bagezi. Wallahi si bagezi. Okuvuga boda toli musiru, eyo survival. Nkubuulira, wallahi bali abasajja si bagezi. Si bagezi. Oli n'abeera mugagga afuna miliyoni omwezi. Miliyoni 4 zaafuna, n'akulaga nti omwaka guggwako ne bakulaga nti bamuwadde akasiimo ka miliyoni endala 10 ng'Ekalamoja bafanjala. Olaba obwo bubonero bw'abantu bagezi. Bantu si bagezi bano, mutya babwerere. Nze rojja n'onneesimba mu booti nga weeyita MP, ne nkutunuulira ne ngamba laba nnono olw'okuba kati ali mu Parliament. Nze mbazalayira ddala abo baboyi, si bagezi wallahi.
okubeereyo mu septic tank n'osima si busiru survival olina okubaawo otule butuuze ofe. Nkubuulira wallahi omusajja yajja n'atuggula amaaso bw'ati. Omusajja yajja n'atuggula buguzi maaso bw'ati. Ne tutandika okubiraba nga mutuufu twali tubimanyi. Omanyi okubeerawo ng'ebintu obimanyi naye nga waliwo oba twaliko ddogo omusajja lye yasumulula ayina spell gye yasumulula. Wallahi saawa zino ebintu tubiraba. Omwana ali mu kiyumba abiraba kadaama. Wallahi aba si bagezi. Kondakita wa takisi pota wa boda wallahi ensi yali tutegedde etya. Fe twali tumanyi tetuli bagezi, twali tumanyi tuli basiru. Nga bw'olaba minisita, bw'olaba MP, bw'olaba meya, bw'olaba kansala, bw'olaba president, ng'olowooza nti ebifo biina kutuulamu bagezi. Nga ne bwajja n'ayogera eby'ekisiru tukuba bukubi ngalo. Ng'ekimu kitukubise engalo kubanga minisita yayogedde. Tosobola kuwakanya minisita gwowa pota, gwowa boda, gwowa takisi. Wallahi abasajja abo si bagezi. Nze mbakyalenjinzeeko ne mbalaba. Wallahi si bagezi. Nkubuulira. Omusajja n'aba mugagga. Nga wallahi mugagga. Ng'afuna miliyoni 4 omwezi. Ne baleeta amabaati g'abanaku ekkalamojja nago n'alaga nti nagagatwala agabba. Muganda wange obubonero si bw'abantu bagezi. Abantu bano si bagezi. Nze njagala otunuulire ku kontinenti yaffe eya Africa. Efugibwa bayivu naye wajeeraga. Gwe batunuulire bonna bali mu PhD, abalaba professor, abalala balina biki, abalaba bayivu bonna naye wajeeraga. Yeeyongera kukka wansi. Ate tebakulimba nti ebyokukola tobimanyi olw'okuba ovuga boda. Ky'omanyi kituufu. Naye bagezaako okukulaga nti gwe tobimanyi. Nkubuulira. Bano abasajja si bagezi. Nze mbatesitinzeeko ne mbalaba toddangawo n'olaba minisita mu bukooti. N'ayambala obukooti n'akwata bufayiro mugwe n'oddawo ovuname. Wallahi abo y'ensonga lwaki muli bubi. Abantu abo babi, abantu abo basiru. Nkubuulira. Gwe bakulowoozesa nti oli musiru. Omusajja yajja n'atubikula bubikuzi katambaala. Ebintu ne tutandika okubiraba. Ffe twali tulowooza tetubimanyi. Wallahi mubimanyi. Ebyokola mubimanyi. Oli nagezaako okulaga nti okufuga eggwanga kizibu nnyo. Tekibangako kizibu. Era abantu abalina mentality ng'ey'abapolitician abo be baleetera ensi eno okubeera enzibu. Wojjanga olina ebigendererwa ebirungi gw'olwanyisibwa nga bakulwanyisa. Tebaagala otereeze bo bafunira mu kwonoona we bafunira. Nkubuulira abantu abo si bagezi.
abantu mbatestinzeko ndi wa P4 abantu abo bakanso bagagga bayivu basoma ebitabo wallahi sibagezi okuvuga boda toli musiru eyo survival nkubulira wallahi bali abasajja sibagezi olina abeera mugagga afuna milioni anga omwezi milioni ana zaafuna nakulaga nti omwaka guggwako ne bakulaga nti bamuwadde akasiimo ka milioni endala 10 ng'ekkalamojja bafanjala olaba bubonero bw'abantu bagezi bantu si bagezi bano mutya babwerere nze rojja nonneesimba mu booti nga weeyita MP nenkutunulira neŋŋamba laba nnono mb'olwokuba kati ali mu kapaalamenti nze mbazalayira ddala abo baboyi si bagezi wallahi okubeera eyo mu septic tank n'osima si busiru survival olina okubaawo otule butuuze ofe nkubuulira wallahi omusajja yajja n'atuggula amaaso bw'ati omusajja yajja n'atuggula buguzi maaso bw'ati ne tutandika okubiraba nga mutuufu twali tubimanyi omanyi okubeerawo ng'ebintu obimanyi naye nga waliwo oba twaliko ddogo omusajja lye yasumulula ayina spell gye yasumulula wallahi saawa zino ebintu tubiraba omwana ali mu kiyumba abiraba kadaama wallahi aba boda owa boda wallahi ensi yali tutegedde etya fe twali tumanyi tetuli bagezi twali tumanyi tuli basiru nga bw'olaba minisita bw'olaba MP bw'olaba meya bw'olaba kansala bw'olaba president ng'olowooza nti ebyebifo birina kutuulamu bagezi nga ne bwajja n'ayogera ebyekisiru tukuba bukubi engalo ng'ekitukubisa engalo kubanga minisita yayogedde tosobola bwakanya minisita gwowa pota gwowa boda gwowa takisi wallahi abasajja abo si bagezi nze mbakyalenjinzeeko ne mbalaba wallahi si bagezi nkubuulira omusajja n'aba mugagga nga wallahi mugagga ng'afuna milioni 4 omwezi ne baleeta amabaati g'abanaku ekkalamojja nago n'alaga nti nagaagatwala agabba muganda wange obwo bubonero si bw'abantu bagezi abantu bano si bagezi nze njagala otunuulire ku kontinenti yaffe eya Africa efugibwa bayivu naye wajeeraga gwe batunuulire bonna bali mu PhD abalaba professor abalala balina biki abalaba bayivu bonna naye wajeeraga yeyongera kukka wansi ate tebakulimba nti ebyokukola tobimanyi olw'okuba ovuga boda ky'omanyi kituufu naye bagezaako okukulaga nti gwe tobimanyi nkubuulira bano abasajja si bagezi nze mbatesitinzeeko ne mbalaba toddangawo n'olaba minisita mu bukooti n'ayambala obukooti n'akwata bufayiro obugwe n'oddawo ovuname wallahi abo y'ensonga lwaki muli bubi abantu abo babi abantu abo basiru nkubuulira gwe bakulowoozesa nti oli musiru omusajja yajja n'atubikkula bubikkuzi katambaala ebintu ne tutandika okubiraba ffe twali tulowooza tetubimanyi wallahi mubimanyi ebyokola mubimanyi oli nagezaako okulaga nti okufuga eggwanga kizibu nnyo tekibangako kizibu era abantu abalina mentality ng'eyabapolitician abo be baleetera ensi eno okubeera enzibu wojjanga olina ebigendererwa ebirungi gw'olwanyisibwa nga bakulwanyisa tebaagala otereeze bo bafunira mu kwonoona we bafunira nkubuulira abantu abo si bagezi abantu mbatesitinzeeko ndi wa P4 abantu abo bakanso bagagga bayivu basoma ebitabo wallahi si bagezi okuvuga boda toli musiru eyo survival nkubuulira wallahi bali abasajja si bagezi olina abeera mugagga afuna milioni anga omwezi milioni 4 zaafuna nakulaga nti omwaka guggwako ne bakulaga nti bamuwadde akasiimo ka milioni endala 10 ng'ekkalamojja bafanjala
olaba obubonero bw'abantu bagezi. Bantu si bagezi bano mutya babwerere. Nze rojja nonneesimba mu booti nga weeyita MP ne nkutunuulira ne ngamba laba nnono mbona okuba kati ali mu ka parliament. Nze mbazalayira ddala abo baboyi si bagezi wallahi. Okubeera eyo mu septic tank n'osima si busiru survival ina okubaawo otule butuuze ofe. Nkubuulira wallahi omusajja yajja n'atuggula amaaso bw'ati. Omusajja yajja n'atuggula buguzi maaso bw'ati. Ne tutandika okubiraba nga mutuufu twali tubimanyi. Omanyi okubeerawo ng'ebintu obimanyi naye nga waliwo oba twaliko ddogo omusajja lye yasumulula ayina spell gye yasumulula wallahi saawa zino ebintu tubiraba. Omwana ali mu kiyumba abiraba kadama